Olioti. Ndi bulungi mukwano. Tuddamu tubeerabo. Tuddemu. Ka make-up nga kalungi omukolo gwe gusembedde. Era mukolo oguba gunaatera. Ebintu ebimu bikyuka byokka. Bo make-up butandise. Wanje? I use English a lot. Tokyamanyi Luganda. Ndumanyemu katiritire. Abantu beebuuza ku lunaku lwono olabika otya ng'olabise booti nga si lunaku lwo. Bane ku lunaku lwange. It's gonna be massive just now. N'olugambo bye njagala okwogerera tebiyita bulungi mu lulimi. Owaaye kulikayo ku mukolo. Omukolo gwadde mulungi nnyo. Omukolo gwadde gwa kitiibwa gwabadde lesson nnene. Becky watwabunyisiza bane twagenza okulaba nga kuba fulawa galo nga Becky ono ne tugaana Becky yakikoza. Maids, I'm a good friend to her. Mami no mukwano gwange. Mami ani abantu bayinza okuba tibamutegeera. Mami Irene namatovu mukwano gwange tukola nnyo ffenna ababiri. Tuli ba mukwano ng'abantu maybe nange. Era kyandaga nti ndi omu ddala ku mikwano gye ddala. Wawulidde otya ku mikwano gy'alina emingi nga gwe omu ku batono abaabadde ku anniversary? Nawulidde bulungi nnyo kubanga oyo omukyala wa kitiibwa ate ebbanga yamaze mu industry alina okuba nga alina emikwano mingi naye okulonda olina okuba nga olina ekyenjawulo lwaki akulonze era Mukama mwebaza. Obwedda twebuuza Becky olubuto yalukoze atya obuteeteeyi nga bukunyumidde ng'akabuto kali. Kabuto kaddayo dda mukwano. Watereera? Natereera. Omuntu wabanga totunuza ku lubuto naye nga lwatereera. Lwatereera luli bulungi. Takola ki? Olubuto lwaddayo dda. Buli wobanga olina akwagala. Ebintu ebimu abantu kimanyi bagamba mbwe ennaku zino ennyindo yange yasongoka. Dayira. Mbu yakogga? Yakogga, it's love. Me, I'm sure. I know. Yeah. Bannange owulira otya okubanga ennyindo yeetoolako? Love. Era simanyi mu 2-3 nyinza okubanga ate kali kati. Bansabire no love kyenkola. Oli mukwano omuyitirivu? Ndi mu love. Kakati emikolo egyammwe tugirinde ddi nga naffe twetala ku lulwo kubanga engeri gye wanyumya yatulaze nti ku lulwo kiyinza okubeera. Banaye ku lwange. Singa badde okutuula ebbali nange nendaba omukolo gwange. Naye ate nze nina okuba omugole. Gujja. Naye ogutusuubiza ebbanga ddene okuva last year. Kuva last year ebbanga ttono. Abantu beesuubiza emikolo ne bagikola nga balina emyaka 6. Mama ogugwo gwaddi totukutula emitima. Ogwange Omwaka Gunno. Kiki kye weegombye ku mukolo gwe baakuyiseeko gw'ekitiibwa bwe gutyo? Weegombyeko gawuni, weegombyeko nteekateeka kiki? Nyinza okugamba si mu bubi naye ebirungi byonna mbirabe engoye. Naye ekiseera kye bamaze bonna. Ebbanga lyamaze bonna ne bakaddiwa bonna tekikoleka. Ofumba obuzibu. Banyaffe baagumiranga ku miggo, baagumiranga ku biki. Ntalo byonna byabangamu naye olaba omuntu bakyali bonna nabeegombera namugambye. By the way, yakasuka n'ekimuli n'enkibaka. Gwe wakibaze? Era namugambye mami one day nja kuyimirira nange n'omwami wange nga alina emyaka oba 4 nange nga 8 naffe tuwitnessinge. Kozi mwabaddewo? Twabadde ku Love Beach. Gye mwagukoledde? Akabaga kabadde kabalondemu? Of course tosayita abantu bonna bambi ate jjukira guno si mukolo. It is just a party. So bambi babadde batinitini nga omanyi naawe Lucy. Gawuni eyiye erivaawa? Gawuni yange Irene yanyumye nnyo. Ebyange bigenda kuva bweru sigenda funa kiki. USA London. Toyagalira ddala be Uganda kukwatira ku lugoye lwa mukolo. Mbagala naye kala ba Rihanna bannesooka. What should I do? I mean they love me. Yeah. Bakugamba bati. Rihanna told me on your wedding, Becky, I'm going to be there. I'm going to make for you a gown dress. So I have no option than waiting for Rihanna. Ate omulala? Beyonce, lots of artists. Bagenda kulinnya nnyonyo ku lulu? Yeah. Becky omukisa ogujjawo? Nze munnange simanyi banjagala bwagazi kati zino interview zetukola. Nagiraba nakubira essimu naga Becky. Ani olwakubira? But Rihanna. Nakubira essimu naga Becky. Nalabye interview yo darling. Webale kulabika bulungi. Kino nkyekutte nakyekwata. Olwo yeekwata ki Rihanna? Rihanna yeekwata lugoye lwange olw'omukolo. Gawuni?
Beyonce yangamba tiriza Gomez nyingi bazimanyi babimanyi gwe omuntu weyagala batumanyi kyayagala bazimanyi era yangamba nti ate materiyo zaabwe zanjawulo era zigenda kuveeyo. Mwana gwe bwe waddayo wagendako ku bijja bya jjajjaawo. Ekimuli kye wateeka ku jjajja kyalinga kya ssente mmeka? Jjajja wange mugagga era yali yatugulira ebimuli ffe nga abazzukulu kabingi ne bagamba byali mu ddoola eyo ddoola pawundi oba 10 oba simanyi naye empitirivu biba obukadde bubeeranga 8 olwawano. Jjajjawo nga yali mugagga muvu. Jjajja mugagga ensi yonna emumanyi. Simanya gwayogera n'Abannayuganda ne bazaawo essaawa ye. Nabasaba natuukirira ekitongole ekya essaawa ya Airtel kubanga essaawa ya Airtel wagituukirira n'obagamba bazzeewo essaawa ya jjajja. Ne bagamba bazzeewo essaawa ya jjajja nengezaako okuconnectinga ne gundi ne kojja wange mutabani wa jjajja nenjogera naye nangamba naye bo baakutegeera kati bamanyi bwetwogera nnyo nyera beera baŋŋamba tuleetera abaana kuba kati nabo babanga bazzukulu leeta abaana mbeera mbagamba omwaka ogujja giri mikwano gye ababiri be wayogedde Rihanna ne Beyonce biki by'osinga obeegombako? Nze ne Riri twateesa ebyokuzaala tulaba nga tuzaalidde kumu. Ye pressure yo gye muyina muzaalira kumu twateesa era yankubira essimu nangamba kati tupozingemu kati twapoza. Uganda n'abatabimanyi bagambye wafuuse kamyo ke banaalaba ku maziga g'abagomba bajja kitegeera naye obalaka ki ng'odduka sipiidi kuki kukuzaala ne gwe omwana gwe nazizaako wa myaka 3 kati lwaki bakubeerako webale kaki bambeera kati okuzaala it is a blessing. Abakazi baliyo tebalina bye bazaalamu okimanyi abasajja nno nga tebakyalabika Uganda weebali naye batono abagala okutuukiza obuvunaanyizibwa bw'abataata kale. Naye okoze otya okuuma omuntu oyo? Yeekuumye nange nengezaako byakugezaako amanyi kyayagala darling bana mumuleke ganti ffe tukuuma akuumye banange ndowooza atayiza ebisajja si ku bino BECKY nze nkyuse darling ate nzaala nenzirawo okikola otya era okozesa kaki nga tumaliriza okuzaala n'oddawo amangu bw'oti olinda kawere naye maama kuzaala ng'oli muto magumba gayunga mangu. Nze lwenzaala kati kankubulire nazaala leero nagenda ku mukolo gwasemba gwali kyengerane neewulira bubi nnyo nali ne driver wange ne mugamba njagala nakusesema nangamba aguma kati nengenda mu kidaala kankweka story nenyemba nga nasiimye nga mpulira nkozesa amaanyi mangi ngenda okutunula ku screen nga ndi bwenti nga siva mu kifo engamba mpulira nkola speed bwe nadde ewaka omwami ne mugamba leero nno mpulidde bubi nangamba kati tutambule ekiro tujantambuzanga ekiro ngeri abantu gye bamanyi ku kyalo tambula ekiro tebatutegeera ne tutambula ne twetolole wantu nga wawanvu twadde wakenkeera n'enzaala wasindika musindike BECKY okikolo tebagamba abakazi abampi tebatera sindika Katonda yazaaza abaana abakazi abampi ate nze omwana wange yasooka yali omutono yeka yali wa 2.5 Heather yali wa 4 kgs ono yabadde katini nnyera kabadde ka 3.5 naye mbasindika ate siyulika tebakutunga basindika bulungi saalikoleddewo kuba nze nazaala leero kale banyigayo ennaku 3 gogemaze endoza ne vidiyo mwagiraba gye nazinabeeka mukwano ng'okutta akaana nengamba okoze otya zaala ennaku 3 era navaawo nengenda nenkola bw'ozaala nga kale magumba oba oliawo nga gakyasobola okuyunga amangu BECKY owezeza egy'obukulu emeka negweze ndi mwana muto tayogera myaka ako katuufu oyinza ojjogera n'otuuka okwogerana nga okyagaatula asirikidde okuva wansi asinga obugambo munayo abakwagala ku social media eyo abakutuuma amannya abantuuma amannya I love them all kubanga era omuntu agenda ne waba akuvumye aba tutte time n'akulowoozaako ate bwe batakusoganya mu nsi oba toyina gy'olaga bwe bakusoganya kitegeeza olinako wootuuse
so nze mbaagala naye nze abantu banjagala nnyo siwali abanvuma gye bali naye ogenda sibula nga teweebaziza bantu bazzaawo ssaawa ya jjajja abazaawo essaawa ya jjajja mbeera ebintu nno bingi bijja so essaawa eyo ne Masaka egenda kgenda eya jjajja jjajja twaleka tukoze endagaano ng'agambye essaawa erina ogenda e Masaka tugenda e Masaka tugenda kutereeza ebintu bingi nnyo kuva mu bwakabaka bwa jjajja wange era ebintu bingi bigenda kutereera omusika tukwagaliza birungi amiina jjajja wange awumule mirembe baagala nnyo ngenda kuca oluyimba ku Lwokutaano luno baluyita Wumula lulungi nnyo tweyanziza amiina